application, I believe, can be entertained and listened to by this court. Your Worship. Bannayuganda bakyayongera okukikkaatiriza nti abakaramojja baali tebeetaaga mabaati gano okusinziira nti gaali tegakwatagana na buwangwa bwabwe era okuyisibwa kaali kakodyo k'ababedde mu gavumenti okusobola okuliirako. Wamala Erias Miyagi akulira ekibiina kya National Peasants Party ategeezezza nti kino kabineeti kyekola kiswaza Pulezidenti Museveni n'ekibiina kye kuba boolesa obubbi okusinga obuweereza. Mukalamujja si kumubabaati kyakeetaaga mukalamujja obanga yekola muyamba mu byenfuna muwe embuzi muwe nte kubanga gyemirimu gyabwe yekolemeka activity eri meja mu disitulikiti ziri bwanga 8 zikalamujja amabaati si priority yaabwe tebageetaaga mukalamujja emirimu gy'okusoma mu nyumba gaita manyata kubanga ekalamujja ebaati terikola yeeta mu Minister's Office kunyaga ng'omunyagu yagamanyako yatatakidde okufuna kubanga gwali munyago omupulaninge gwali munyago omupulaninge sizi kuwaaba kalamujja no. Ono era akubye ebituli mu Paalamenti n'obukiiko bwayo nti tebikola era nti badda mu kwonoona ssente za muyi wa musolo nga beefuula abanoonyereza abo abazirya. Bana n'obukiiko bwayo nyo tebitegedde tebikola bina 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 magali malya ga nsimbi bona bona teri abo bona bona bali atali involved mu corruption kabiri ku opposition kabiri mu government kabiri ku committee za parliament kabiri kwa tugwindi commission of inquiry bona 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 Uganda gundi Uganda fibers yonale zaafa zaafunda twetaga uva kuhuru twina kachiku kuja kuru na kali sent akajokuru mulimu Ggwanga mtikali u bona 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 they are all addicted to corruption. Temuna NRM okuva mu district ye Wakiso Haji Kamya Yunusu ategeezezza nti okukwata kuba minisita kizizza emitima gy'abannayuganda okukkiriza mu gavumenti nayongera n'akikkaatiriza nti bo bannakibiina tebakkiririza mu bubbi bwonna era babuvumirira. Kakoleddwa mulundi guno eky'okukwata ku bamenyi b'amateeka naddala ababbi ekyo kisanyusiza buli omu era njagala gavumenti kwasaba gavumenti egende mu maaso n'okulabira ddala buli muntu yenna akwata ku nsimbi z'omuwi w'omusolo gaavunaanibwa ekyo kijja kuyambako okukendeeza obubbi n'okulaba ng'abantu bafuna services kubanga ensimbi ennyingi zigenda mu mikono gy'abantu mu ngeri enkyamu teri mukulu ali waggulu wa NRM ng'ekibiina NRM bw'oba wagenda kugikolera oteekwa okugoberera amateeka gaffe mu NRM tetuwagira ddala bubbi naye mutusiizeeko obubbi mulowooza nti ebikolebwa mu bakungu ba gavumenti byaffe bya kibiina nedda NRM nga pati ebimu ku bintu byajja okulwanyisa bwe buli bw'enguzi singa tuba tulina security forces ezirina Ggwanga at heart zaali tuyambye okulwanyisa obuli bw'enguzi singa zaali nga tuziyina security forces side departments ezo eza semwayi eza iso ezo intelligence whatever nga omuntu wa bugene Ggwanga lyazo zaali tuyambye okulwanyisa enguzi other than yabo bannabyabufuzi twenyigidde nnyo mu corruption mu bribery n'emikolo n'enkyamu.